is the very place, is the very area where the trial of Christopher Onyum Okello will happen today later in the day at around 9 in the morning. But just maybe to give you the feel of this very place, if my camera can show you, just behind me is where the people will be sitting, the gallery, if you can call it that. And here where I'm standing is just beside two of the docks. On my left, of course, and my right, these are the docks where the will be used today. And also, where my camera is standing, maybe where you may not see, is the place where... Mbalamusizaako bannayuganda mugyebale gye mukolera mu bulumi yedde nga mukyagaanye okuvaayo oba mukyatidde okuyimirira awamu twerwaneko. Ntadde wano vidiyo eyo nga baganda baffe balaajana bagamba omulamuzi nti omusango gwaffe tegujja kuwulirwa mu nzikiza. Omusango gwaffe tegujja kuwulirwa mu nzikiza, awatali bantu, awatali kamera, awatali nga baagala oteekawo embeera nti NUP eri mu nteeseganya ne gavumenti, ne bagoba kamera mu kooti, ne bagoba abalina amasimu. Era baganda baffe tebaleeteddwa mu kooti ku Lwokutaano olwa wiiki ewedde olw'ensonga baagala babawozese nga gavumenti emala ekikyusa egambe nti baagala babawozesa awatali kamera, awatali yadde omuntu yenna yenna okulaba ekigenda mu maaso, bamale bagambe nti bateeseganyiza ne gavumenti. Essaawa zino baddidde kano akasajja akatta abantu bakazanyisa sympathy card olw'ensonga bannayuganda bonna bakimanyi okwetooloola eggwanga Uganda nti esiga eddamuzi lyaggwaawo, tufugibwa mudumu gwa mmundu, tufugibwa ku mudumu gwa mmundu. Eggwanga Uganda lyasaanawo dda. Kati baddidde kano akasajja kaabwe akatta abaana ke bali mukozesa okuzza emyoyo gy'abantu, okulaga abantu nti essiga eddamuzi weeriri era ne gavumenti terina buzibu era eweereza abantu nga bw'erina okukola. Kyova olaba abantu bangi nnyo beebuuza kano akasajja kaavaawo okutta abantu. Ani yakapulaaningira ne kava gye kavudde ne kagenda keefuula akawandiisa omwana waako mu ssomero ate ne kamala ne katandika okusalaasala abaana? Ani